abooluganda abaagalwa, njagala okutwala omukisa guno okubawa obubaka bwange obwa Pasika. Neebaza omukama atuwadde obudde buno obw'enneema, wabula ate ne mbwebaza mwenna olw'okubanga amakulu g'obudde buno mugategedde bulungi. Okuva lwe twatandika ku lunaku lwa vvu, tuzze tutambula olugendo olw'okutuusa obujja. Tutadde amaanyi mu ngeri gye twegayiriramu, mu ngeri gye tusabamu essaala zaffe, mu ngeri gye tukolaganamu wamu ne Katonda waffe. Engeri eyo ezze bujja. Tutegedde nti Katonda tumwetaaga mu bulamu bwaffe, tutegedde ki kye tuli mu maaso ge, kubanga ekisa kye kituyamba bulijjo okufuuka abantu abajja. Tubadde n'omukisa okusiiba oba okwefiiriza kino na kiri, ne tumanya nti obulamu bwange busobola okubeerawo ne bwe mba ng'ekyo sikifunye, ne bwe mba nga sikitadde mu nkola mu bulamu bwange. Ntegedde nti waliwo awo ate ebintu ebimpa omulamwa okusinga oboolyawo bye mbadde mmanyidde. Obudde obwo ate butuyambye nti bye twefiiriza tusobodde okudduukirira bannaffe. Wano we njagala okutwalira omukisa okubeebaza mwenna abalina kye batodde mu kwefiiriza kwammwe okuwa bannaffe abali mu bwetaavu. Omukama mwenna abaddizeewo. Ekyokubiri, abooluganda, mu bubaka bwange buno njagala okubasaba nti ng'omukama bw'atuzizza obujja nkolagana yaffe naye ne bantu bannaffe, kubanga tulina kye twefiiriza ate nga tukirabye nti obulamu bwaffe bugenda bulungi mu maaso nga tuli basanyufu, kakati ate tuleme kutunula mabega, kubanga ate bwe tutunula mabega tubeera nga abatazze bujja. Tutunula mu maaso ne tusanyukira mu ekyo Omukama ky'akoze, era ky'akoze mu ffe, ky'akoze ate era ng'ayita mu ffe. Ebiri emabega tubireke nti no biyise, tuli bantu bajja, obulamu bwaffe bujja, Katonda waffe ye muwanguzi, okwagala kwe era n'amazima biwangula mu buwanguzi bwe, naffe mwe tukuliza obuwanguzi bwaffe. Omukama mulamu, naffe tuli balamu. Ayakaayakana ng'ava mu ntaana, naffe twakaayakane olw'okubanga tufuuse bantu bajja.